Mukadde Madison mwali mu studio era bakubuzaako ate era tandikirawo naye nga singa wonna wooli jangu muyirize muyite omwana oba mu recording rifaga programs zino osobola okufuna engeri gy'ogyongezaayo eri omuntu omulala by recording on your phone n'okamuweereza ku WhatsApp n'okamuweereza mu ngeri yonna n'abeera nga naye obubaka omuyitako naddala babeera bali mu budde obw'okukola okamuwa n'akawuliriza mu budde bwe obw'eddembe. Mukadde asuze bulungi Mukama atukuumye nnyabo. Yes ssebo Twagala kumwebaza ne vayibu njikwebaliza kubanga entunnunsi n'omusinde mw'otandikidde program gwego gwennyini Mukama twagala okwebaza olw'obuweereza abo Lydia yabale kukozesa naye ate n'abaweereza abalala. Lydia ntera nnyo ogamba abantu nti ebintu bya leediyo buli muntu yandifunye ku mukisa abeereko mu buweereza bwa leediyo yandiyiza ebintu bingi. Leediyo tetulinaayo gwe bayita superstar kubanga lwaki tosobola kuba na superstar teriyo omuntu ng'asobola okukola okuva ku makya n'akeesa. Kitegeeza nti mwe mugenda okujja leediyo tulewaawo nga waliwo eyabaddewo okubeera gwe wabaddewo gozeewo ndimu olwa superstar olutonotono olw'akaseera kano. So twagala kwebaza nti okuvira ddala eri mutumbi ekiro n'okutuusa kaakati ate ne bwe tunaafuluma wano waliwo abajja okujja bakole omulimu singa nno abantu baali bayigira ku leediyo nti buli muntu agasa. Waliwo n'abali mu background nga bo tebawulirwa tebabeera nnyo ku muzindaalo kuno naye nga we batali bino by'owulira tosobola kubiwulira. Olwekyo ntwala omukisa guno okwebaza Katonda okuvira ddala ku bakama baffe waggulu ku conference Musumba Samuel Kajoba n'abaweereza abalala bonna. Njagala kwebaza Mukadde Edward Mbiro ate n'omuwandiisi wa conference. Twagala kubeebaza bakama baffe n'aba departmentals bonna. Lwaki awo we ntandikidde amaanyi ga leediyo tegali just ku muntu gw'owulira ku muzindaalo. Enkiiko gye ziri waliwo n'olukiiko lulamba nga lulutuula okulaba nga leediyo eno etebenkera bulungi ng'ate esigala ng'eweereza. Waliwo abaweereza ku leediyo waliwo abaweereza mu fans club n'ebintu ebyo byonna. So twala kwebaza Katonda olw'obuweereza obwo ate era tumuwa ekitiibwa tumugulumiza olwa nteekateeka eyo. Lydia akantu kenjagadde nga kasitaata olwaleero katono briefly. Nyina kwegamba ennyimba ezimpoomera ffe abalina bye twatambulirako mu nnyimba ezaalingala waliwo kweza break dance amazina n'ebirala ebiringanga ebyo. Break dance simanyi oba wamuzinako waliwo woozi naye nange woozi ye saamuzinako naye woozi nga kika kya dance. Woozi kika kya dance ndowooza kiri WALTZ naye nakirabakoko. Kitegeeza nti music fe abakulumu tumumanyi. Naye nnyina ensonga lwaki ntandikidde awo music yenna abeereyo. Nze gwe bayita Mugerwa Madison Bikongolo sirina kimpoomera nga nnyimba oba music ow'ekitabo. Era akayimba kenjagadde nnyo abantu balowoozeeko. Obunafu bwokka bwe nkyalina Katonda nabwo nsaba abunsaasire azze awonya obunafu bungi mu bulamu bwange n'obwajja buwonya. Oluyimba lwemmanyi mu katabo nga ndumanyi mu bulambalamba luli ku namba 9. Olwo ne bonjija mu tulo ntandikirawo nduyimba okuva we lutandikira ate bano abaakwata mu nnyimba bannyamba tebaalukwatamu baaluleka nga bwe luli. Kakati olwo si lulinaako buzibu. Naye oluyimba olugamba nti onya bonna ababalimu kufa bakwakule okuvaamu kufa saasira abantu abalumwe ennyo. Kati akayimba akatundu kensinga okwagalamu ke kali akagamba abaayonoonebwa omulabe. Era njagala buli muntu agoberera programu eno ekigambo kikugiremu nnyo amaanyi. What a song. Oluyimba lugamba abayonoonebwa omulabe ajja kubaza obujja. Waliwo ekigambo ebyo bwe bityo neerabidde okujja n'akatabo k'oluyimba wano mu studio nandibadde mbijjayo bulungi naye kensinga okwagala nti abaayonoonebwa omulabe Katonda ajja kubaza bujja. Kakati nze ebigambo ebyo bwe mba mbiyimba mbitoola ne mbitunulira physically omuntu nga sitaani oli eyo akugesegesa ogoberera programu eno naye ng'abantu abamu amaka
sitaani yagagetagetana kulwaza abantu birwadde. Nkankusomerewo bulungi. Bagamba nti abo abayonoonebwa omulabe Mukama ajja kubazza bujja olw'okwagala kwe era n'ekisa anaawonya buli kyonoonese. Lydia manyi toli mu lukya gye mutera okukolera kwayo eri naye mbadde nkusaba n'obuwombeefu bungi tuyimbemu akatundu ako nze naawe ekitundu ekyo kyokka ekyo. Nze nja kuteekamu kabeesa kange seoli beesa ali standard koze ekitundu kigamba kiti ekisooka? Ekisooka kigamba nti nedda awo wennyini wobadde wali kyenjagala mbuulira ebigambo ebiriwo nze abo abayonoonebwa omulabe. Tugende 1 2 3 go. Abayonoonebwa omulabe Mukama ajja kubazza bujja olw'okwagala kwe era n'ekisa anaawonya buli kyonoonese. Leeta abantu bonna abali mu kufa bawone olw'ekisa kya Yesu. Neyanziza nnyo neya abo abayonoonebwa omulabe Mukama ajja kubazza bujja. Waliwo abantu ngo amaka gabageseegese, abantu bali mu bintu ebiri very toxic relationships. Peak encouragement mu luyimba olwo. Abawandiisi abo lwaki ze ennyimba ezisinga okumpomera mu nsi yonna so nga n'ebiseera bya woozi nabiriko asabiriko ni awo madenerabide naliko funky nedda yala kunkadde ya nnyate kyala mugero wa nakuwulira onamuwona. Kati waliwo ekituufu ekyamazima ennyimba zino zinyumira abantu naye ennyimba zino these men and women were inspired to write this music. Nti ebyo ebyayonoonebwa omulabe oba physically era kakati mu kusaba kuno mulinnya eddungi ery'omwana Katonda Yesu Kristo omulamu. Waliwo abantu nga muli eyo bakulangirirako ensigo teziwona, bakulangiriddeko kansa tawona. Ebigambo by'abantu vocabulary yaffe gye tulina ng'abantu mugyegendereza nga nnyo ffeffeffe tubyogera. Ekigambo incurable kigambo ky'abantu, lulimi lw'abantu lwe lwogera ebyo. Katonda talinaayo mu vocabulary ye incurable. Ekigambo incurable mbu obulwadde tebuwona, ekyo tekiriiyo. Lydia nzikiriza I came with a heart to pray for people. Njala kusaba program eno nga tugitandika abantu nga sitaani abagesegese n'agalwadde bataddeko nti tegawona. Peak courage in the name of Jesus. Mukama asobola okukuwonya mu buyinza bwe n'okusiima kwe n'okwagala kwe. Weesabire ng'wegayirira Katonda eyatonda emibiri gyaffe. Kitundu ky'oluyimba kigamba nti ajja kubazza abayonoonebwa omulabe ajja kubazza obujja. Naye okusinga ennyo obulwadde obuzibu bwe buli spiritual. Abantu ng'oli mu bwenzi, abavubuka abali mu masturbation, abantu abali mu bukaba nga mu butuufu obulamu bo naawe tobwagala buli kaseera bukoonoonekako sitaani aboonoonye ekigenze wala. Olwaleero nga tutandika programu eno eya Family Clinic, I am inspired by the grace and the power of God to pray for and pray with you in the name of Jesus. Katusabe. Njagala kwebaza Katonda nti wakitadde ku mutima gwange ebigambo by'oluyimba olwo n'obitoola this morning n'obiteeka ku mutima gwange bimbaddeko nnyo nti abo abayonoonebwa omulabe Mukama ajja kubazza bujja. Mu maanyi ag'ebigambo ebyo taata mu linnya eddungi ery'omwana we Yesu Kristo omuntu yenna agoberera programu eno awulira mu mbeera yonna condition gy'alimu sifaayo ba wakitiibwa kifaanana kitya naye ng'alina omugugu ku mutima ebibuuzo oluusi byanoonyezaako ansa nga taziraba. Abantu abali mu maka ng'obulwadde bubamazeeko essanyu ensimbi babadde bazirina beeyagala basomye naye munne mulwadde omwana mulwadde. Abantu abali eyo obulamu nga buzibu obw'omwoyo beevuluzevuluze ne bakola buli kintu kyonna sitaani n'abadibya era n'aboonoona obulamu obw'omubiri ate n'obw'omwoyo. Nkwegayirira Mukama this morning in the name of Jesus mu kusiima kwo mu buyinza bwo gwe yakitadde ku mutima gwange ogoberera ebigambo bino ebyokusaba. Release your healing power in the name of Jesus. Mukama amaanyi ago agawonya gasisinkane buli muntu mu kiseera ekyo mu mbeera ye abantu bawe ku bujulizi. Nsaba Katonda ayinza byonna abantu abalina emize gye balwanagana najjo sitaani nga abasibidde mu bwenzi amakanga gafudde obwenzi abavuka baffe nga boonoonese nnyo obukaba. Mukama mulinnya eddungi ery'omwana we Yesu Kristo amaanyi ago ag'enjawulo ffenna ge twetaaga agasobola okutuwanguza kagabeerewo okutuwanguza amaanyi ag'ekibi. Mulabe sitaani gwe omusobola
ye yayonoona ffe naye ate gweosobola okutuzza obujja mu mubiri ate era obujja n'otukomyawo ne tufuuka bapya mu bulamu obw'omwoyo. Otuyambe otuteeketeeke olibanga okomezaawo obwakabaka bo tusikire obulamu obutaggwaawo. Bwe tusabye taata nga twegayirira okuyita mu Kristo Yesu omulokozi waffe. Amiina. Yes, tweyanziza nnyo mukadde ate essala eyo gy'otuwadde gy'olidde nga ddala kituufu ebadde timely wamu nga gyetaaga gyali. Program Family Clinic bwetyo bwetandise yatandise dda era nga ebigambo ebyo Mukama byakuwadde mukadde okubitutuusaako tubisiimye nnyo. Tugenda kwogerako n'omuntu ali single. Si nti oba ali just muvubuka naye ne bw'obeera mu myaka gyonna gwe gy'olowooza kasita obeera ng'oli single. Twagala kwogerako nawe enkya eya leero tuzze twogera ku nsonga nnyingi. Twayogera katale akabasingo marketplace, the marriage marketplace. Twategeera nti ffe kennyini ffe byamaguzi by'omu kifo ekyo era ffe tulina okufaayo okulaba oli kyamaguzi type ki, oli wa bbeeyi ki, ogyetaddeko otya, kiki ekitunda mu ssaawa eno netubitegeera. Netulaba akati wano mukadde Kiwanyonyi n'ogamba nti teri buzibu buzzenga okuba nti okwegatta. Wakyogera n'ogamba nti obufumbo tebukyalina mbeera nga bwe wasangibwa okwegatta lwakuba nkusaba ebigambo ebyo biteeke ne mu Lungereza. Mmanyi mu Luganda bikukaluubirira okwogera naye biteeke ne mu Luganda kubanga kuno kuliko Abakiga, kuliko Abanyarwanda nga n'Oluganda tebalutegeerera dda naye nga bagoberera program. Ekigambo okwegattayo omukiga akitegeera bulala. Ekigambo okwegatta omukiga akiyita atya? Akitegeera bulala. Okwegatta ayinza okuba ategeera birala. Muyamba ategeere in context. Okay. So twategeera nti marriage is not the only place where we can find sex for now. Abantu bwe bakitwala. They took it like sex can be got from all places. Era kyova olaba bakola practices like fornication kye bayita obukaba, abalala ne bakola okwefumbiza, abalala ne bakikozesa mu ngeri gye baagadde. Naye twalaba nti kivuddemu ebizibu bingi nnyo ddala. Tekikyayinako kiruubirirwa nti kangende nkisanga eri. Awo mukadde we twasinga okutambulira ku lunaku olwo. Yesebo. Kakati akalala mpozi ke twajjayo twagamba nti ng'omukyala kuba twesiba nnyo ku bakyala bw'oba teweerabidde. Olwaleero ngenda kwesiba nnyo ku musajja. Ng'omukyala twagamba nti kikulu mu byonna looks labika bulungi. Naye ne tugamba nti ekyo kikuyambako buyambi kitundu kubikuyambako ng'ogenda mu maka. Okulabika obulungi. Ne tusaba ne tugamba nti naye ekyokubiri omukazi atunda mu marketplace Lydia nga bw'ayogedde. Kubanga ekituufu ekyamazima ako katale basingoozi muli mu katale oba okimanyi oba tokimanyi. Bakukeberako obanga kaffe ne bakukubako balabe oyengedde kyenkanawa yeggwa omuntu gw'abadde anoonya oba si yeggwe. Era bangi babakeberako n'okubalekawo ne balekawo. So tuli mu katale except that akatale kano sika goods and services wabula ffe nyini. We are the buyers and we are the sellers. We are the goods. Exactly, we are the goods. Actually ku kyabawala wagamba nti omuwala ng'ali mu kanisa. Yes. Naye ng'alina ekifaananyi ky'abaji. Mu kanisa. Exactly. Akatale kabeera akola ki? Akatta kubanga abantu b'owangaaliramu tebakolagana nnyo n'abaji. Kakati ne tugamba ekirala ekyokusatu nti education ekuyamba marketability nebanga yeeyongeddeko. Era tugamba nti soma at least to minimum standards. Nze sirowooza nti okusoma wakiri omuntu ofunayo ka degree akamu kyandibadde kinene nnyo omuntu okukusaba okikola. Naddala mu abakyakisobola mukikole. Ekyokuna ne tugamba okutya Katonda kikulu nnyo. Omukazi nga ddala atya Katonda alina value. Era ffe abatuula n'abantu tukimanyi muntu ajja naga nti omuwala oli alina bino na biri naye ekolaga naye ne Katonda sina gye ntwala. Nolwekyo buli bw'obeeramu embeera y'obuyaaye ey'obugi ojja kwesanga nga obulamu bukaluubiridde nnyo. N'akasembayo mu program twagamba okukuzibwa. Nze mama yankuza teyankuzakuza
byenina byesiga byenina byensiga byebiki empisa kugamba bino ebirala byonna oyinza okuba byolina obyesiga akabina simanyi amaaso simanyi biki ebyo byonna bituuka ekiseera ne bitakola makulu until empisa ez'okukuzibwa nolekyo akabina si kabi kuba sigowake naddala akabina nga si kapaatiike nga sigowakeewa sikakerenda sikampiso weebale nnyo naye akabina konna nga kako ako okasanyukiranga era bwobanga otambula bigula akabinako bizibu teri katonda gwagenda kunenya kubigula kabinake kuba kasita kaba katonda naye buli muntu abigula akabina katonda katakuwa bwenva ku programu wenenye okasalira amagezi kaveeko kuba buli bokabigula katonda abuuza obigula ki kyesaakuwa naye akabina nga katonda ye yakakuwa obigulanga tebakukonanga nako biri babbere katonda ga yali kuwagga omwana ow'obuwala tambula ng'olisonga mu maaso abakuviira bakuviire agaana okuviira bibye gwe bigula gwe genda nagundikyo sawo tewaliwo buzibu naye obuzibu bwokka bwe tugamba ebyo tebimala tubalabye ababirina waliwo abantu abatuula ku katebe akabina ne kayitako ne kayiika eno ne kayiika n'eri naye naavaawo nga teryamulabye kuba talina value nebeerayo obukazi nga buliŋŋaŋŋa mpiso kagira kati kannyabo kaliŋŋa mpiso nga bwekakwata mu kibatu kajyamu naye nga kalina value yonna nolwekyo omukazi amaanyi ge gasukka Lydia twala nnyo abantu abagoberera program eno bakitegeere nga nvaayo ku bakyala gasukka nnyo just ku looks zikuyambako by a very small percentage by the way kuyingirawo mu kintu naye ekikumentainingisaayo Lydia weebale nnyo akagamba ako omuguzi asikirizibwa kuba omusajja by nature buli musajja ayagala beauty but after this beauty ekyennaku ku beauty ng'omusajja awangala naawe agetinga used kuyo bw'aba amaze okugetinga used kuyo what will keep you moving olwekyo basingles mu season eno season ntera giyita y'abasingles tubayamba tugenda okutuuka wali ku kyetuyita Primary Singles Day Out nga tuzze programs zonna ziri tailor made to take care of the things that you should be mindful about. Naye ekigambo marriage squeeze we twali tugenda okutuuka luli tetutatuukawo mwengenda okuleetera ennyo ensonga z'abasajja naye era nga nze kuusako ku z'abakyala. Marriage squeeze okusinziira ku muwandiisi mu kitabo The Marriage and the Family Experience Brian Strong, Christian Devout ne Barbara W. Sayad abawandiika ekitabo makula ekitabo kino makula it is prolific bemba ndabye ebitabo kino ky'ekitabo kiveeko kino kyo kiveeko ndabye ebitabo kino kikole kiveeko bakola statement akagambo kano njagala tukayige kebayita the marriage squeeze nti the marriage squeeze refers to the gender imbalance reflected in the ratio of available unmarried women and men. Marriage squeeze kitegeeza abantu okuba botunulira abakazi oba abasajja nga abamu ng'omwendo tegubalansinga abatannaba kufumbirwa weebale nnyo. Kati ekintu ekyo kibonyaabonya abantu naye kibonyaabonya magezi kati ge twagala tuyinform olw'ekisa kya Katonda. Ekintu ekyo abantu bakyekwasa nnyo abasajja batono abakazi bangi kambabuuze mwenna abali eyo dirwe twalangirira ne tusimbuka nga ffenna tulina kuwasiza kumu tulina kufumbirirwa kumu balyoke babe nga tebatumala oba Lydia am I making sense sinti simusinde nti tusimbula lumu wantu tuli abasajja muwasi nti tunagenda buli omu mugamba nti bakoga okutte nga tolina ekyo mulekerawo ebintu ebyekisiru era abaana ab'obuwala ebizibu byammwe biri nnyaawo mu kwesiriwaza ekigambo ekyo Lydia tongamba okyenenyeza kubanga nkyogedde nkigenderedde siyinza kyenenyeza waliwo okwesiriwaza kati okugenze mu baana ab'obuwala ne bagenda nga bayiikayo buyiisi kubanga obwongo bubagamba mbobbo bangi ku ki okusinziira ku ki oli mungi ku ki kubanga obungi bwandibadde era olwaleero njagala buli muwala agoberera program abazadde mwenna abali eyo ng'omwana wo for one reason or the other tajja kusobola agoberera program eno nsaba mu barikodingire mu baweereze kakati awo njagala tutuuke ebintu bino abantu babyogera birabikanga ebirimu nnyo amakulu naye ate bituleetedde buleetezi biki abawala bangi ekikulu abasajja batono nnyo birabikanga ebituufu naye batono nnyo abasajja mbw abakazi bangi ffenna tumala kusimbuka
nze nenkwata Lilian wange Kasinde nakwata Lydia gwendi naye mu studio simanyi bana yalina waliwo omulala abantu gwe batagulira wano bebajja nga 20 kakati naye nakwata Agnes n'omulala nakwata kati ne tutuuka ku Tom ne tugamba nti Tom talina tetusimbukira kumu olwaleero oyinza okulaba abawala nga bangi ng'abasajja balinga ng'abataliiwo naye bana abagenda boka bagende Katonda ajja kusitula abasajja abalala okumanya Katonda temumulowoolezanga Katonda asobola okuleeta muno mu ggwanga ba refugees ne bayiika ng'abasinga basajja ate n'abeetereereza kakati gwe ziri ennamba z'olabanga ezitalina Katonda kambategeeze mu background yakola ebintu bingi ekikulu kya byonna kusigala ku principle ey'obwakatonda mbw abasajja babuze batono nnyo kakati mugenda ne biaji biaji ebipochinga nkiyita poaching you know what poaching is okugenda gyotateekeddwa kuyigga oba kujja nsolo kati tulina biaji ebipochinga mu kkanisa nga bipochingamu abasiru ekyo nakyo sijja kyenenyeza kuba nkigenderedde saala kwenenyeza byengenderedde kakati n'olaba omwana ow'obuwala n'atandika okukunnyonnyola nti mukadde nsabiraako nagenda n'omusiraamu ne bannange njala tukozese ku magezi newankubadde mugerwa oluusi abantu bayinza obutantegeera omu 7th day omuwala omuadiventi omu 7th day ddala ng'oli mu adiventi ssanyu ki ly'ogenda okufuna ewa aji okay yaliwo naye ssanyu ki ly'ogenda okufuna naye kakati mutuspeyalinge otukubira otunnyonnyola ennaku naawe gye wapulaninga ng'ogiyingiramu naye ng'eri best on assumptions eri best ku marriage squeeze obongo obutulowoozesa nti abasajja babuze ekyo sitaani kyekitimba kati mwasindiikiriza abakazi Lydia abasajja babuze batugamba mbu abasajja babuze Lydia gwowo wamugjawa wagenda mu ggulu tewali wano teyamuleeta wano tomwagala nsaba nga negayirira abaana ab'obuwala ekibabulamu kyokka kuba nankolagana na Katonda era akayimba nkaagala buli wantu wonna Yesu gyantwala buli wantu wonna siriko kyentya ddoboozi lyange nno olwaleero mu programu Katonda alitereezezza sitera kuyimba nnyo bwe nti nange neewuliddeawo ne neeterawo akabonero naye oluyimba luga nti buli wantu wonna Yesu gyantwala buli wantu wonna siriko kyentya Yesu bw'abanga walimba n'essanyu Yesu wabeera ennaku zigwawo kakola nsinzikiriza nkayimbe Mukama wobeera siriko kyentya buli wantu wonna nga ndine Yesu abantu mubeere ne Katonda omuntu ng'aline Katonda era wano nakyogera nkiddamu to be single is a state it's not a problem eyo mbeera nga bw'olaba omuntu nti ali mu magye nga bw'olaba omuntu nti kakati muvubuka nti kakati akaddiye naye kakati the moment we create single life as a problem tutandise okugenda mu panic ng'ate sitaani ekyo kyayagala abazadde nga bakaabya amaziga ku baana baabwe abafumbirwa naye nga bafumbirwa kafubutuko bafumbirwa just for the sake kubanga yaawulira mbu afunye omukisa kye aji kimutwala Kyemanyala okwebaza abasajja baffe ab'ekkanisa abasajja baffe abakristaayo esifaayo oba gwangoberera by the way ba aji mbalabula nzaala balabula teweebuuza nzaani nze mugerwa Madison Bikongoolo eri ekisiraamu tolyogedde ye Madison nabula buli musiraamu apookinga mu baana b'ekkanisa opookinga bikolimu You never be happy with our girls. Never. Kubanga bana bafabo balaba. Bakuziddwa to have fear for God. Kakati kituufu gojja nolowooza era mpulirayo koyo waliwo ekisajja ekimu kyanyiiza kitera nnyo okubeera ne ku programu eno. Era nze mbaagala nnyo nnyo. Nze okumanya mbaagala nnyo nnyo bwe ndaba atuuse okuwasa nnyina kuwasa mu adventi kyali kirowooza kimbuulira mawulire mbuga nyuma. Wantama butami. Kambategeeze omusiraamu noonya musiraamu
mbabuulira kuba ntolina byogenda kugatta mujja kwerimbalimba eventually bano abaana temusanyuka nabo bano abaana bammwe bo ab'ekkanisa abawala kiki be kye batwalayo ekyo simanyi ojja kubabuuza Lydia because tukufunye ebbaluwa leero gye tukoze mu lukya ebbaluwa ago bagatuweereza abantu bakimanyi naye nga already amaka galina obuzibu bw'ekyo yafumbirwa kati oli ayagala abaana be ayagala ddiini yeeno biki kyeŋŋamba ezo example ezijja zibaawo nga ziraga ebizibu by'abantu abeegasse nga enzikiriza zaabwe za njawulo abaana baffe tukibayigiriza tutya nti in the future it's going to come because here they enter into those relationships nga bataddemu feelings yes tubatuuze tutyafu abazadde nze ogwange naawe Lydia kyekino ekitukola mu programu olwaleero ffe tugamba katubalaga obulwa Uganda olwo terukalubiriddemu leero kooli obulwa obulabe obuli mu nsonga eno nti nfuna amasimu ne messages wano Lydia ku WhatsApp ezitoogerekeka abaana bano abagenda n'abasiraamu nga bali mu maziga omukazi anze mpadde example y'abasiraamu of course biri obvious ebirala naye nze nyina ensonga lwaki ndeese musiraamu kuba omusiraamu ali off completely off kubanga Christianity ekirungi kyayo ono omwana nakyo newankubadde sandi kiwagidde bwagenda n'owa Church of Uganda bajja kusangayo Bible bombi bagisome naye nze naleese ky'abasiraamu papasiri kuba nyina ensonga message ezisinga obungi zembadde nfuna I think in the last 2 to 3 weeks ziva nnyo mu baana ab'ekkanisa abayingiridde abasiraamu mulina n'ekintu kyemwe nina kuleetayo ekinene nemukko naye era kankireete tekuba tekina buzibu okwewuusa kuba naye nakisangawo okwewuusa kwebuzaabuza nga ekituufu okimanyi mb'omanyi waliwo omu yaŋŋamba mb'omukadde omanyi abasiraamu ekirungi kyabwe balina bingi bye bafaanaganya n'abadiventi abasiraamu tebalya mbizzi naffe tetulya mbizzi abasiraamu tebanywa mwenge okwo kwewuusa ekigambo kusinza Katonda n'okugenda mu maka kisukka obususi ku mwenge n'embizzi come on kakati kyovudola bamutuukayo ate kakati ng'ebintu birala olwekyo njagala okusaba abasiraamu mbaagala nnyo kubanga nze omu ku bantu mu Uganda abasinga ba relatives abasiraamu nange nali musiraamu era abasiraamu mbaagala mikwano gyange sibayinako naye mugende muwase ba ajati mugende muwase abaana abalala abasiraamu bano abaana abakristaayo temujja kusanyuka nabo kubanga bali wired up differently kituufu osobola omubuzaabuza n'omuzaalamu n'omwana ne mu maka ne mugenda but you never be happy naye nolwekyo mu marriage squeeze point weri to compromising na standard na values singo yenna agenda ogenda mu maka gamunyumire value system eteekeddwa okubanga eri clear olina ebintu by'oligadinga nga by'amaanyi ne mu bulamu obwa bulijjo kasita obulwa values any person nga you have no values to die for omuntu mu nsi ateekeddwa okubanga atuuka n'akola statement n'agamba nti nze ogenda n'omusajja atali wa kkanisa bantemako omutwe kati abo abatu be tulabye mu maka nga basanyukirayo kubanga ebitandikirwako akakasizza nti abirina but we compromise even on very basic principles and values ne tulowooza nti we can be happy nakola statement nakati njiddamu bw'oba teweegendereza bulamu bwo ng'okyali single ne butambula ne Katonda n'osanyuka n'oyingira n'essanyu eryo ne Katonda n'oyingira naye mu maka ne bwe munaagendayo tojja kusanyukirayo mu maka unfortunately nakola statement luli nakati njiddamu nti wakati w'emyaka 15 ku 39 gye tuyita prime years for marriage they are significantly more unmarried men than women, reversing the overall marriage squeeze. Lydia ebyo binkyusize. From ages 15 to 35, the prime years for marriage, the prime years for marriage, oba kwegamba gye twandibadde tugamba nti obufumbo bwe bwandibadde businga okulabikira, the prime years for marriage, they are significantly more unmarried men than women.
nti mubaamu abasajja abatanaba kufumbirwa bangi okusinga abakyala abatanaba kuwasa bangi okusinga abawala. Reversing the overall marriage squeeze. Nti ekyo kiba kitegeeza nti endaba eri n'endowooza egamba mbu abakazi bangi facts eziri ku ground 15 to 39 zitulaga nti si kituufu. Omwo mulimu abasajja bangi abanoonya okuwasa okusinga abawala. Kubanga lwaki Lydia mu myaka 15 togenda kulaba muwala in most cases agenda kugamba nti bamuwasa 15 16 wonna. Note number 1, women in this age group have greater bargaining power and are able to demand marriage and monogamy. Njakayitako nnyo mangu nti wano mu myaka gino olw'okuba abasajja mwe bali abaagala okuwasa ate baagala kuwasa bano abawala, bargaining power y'abawala wano eba y'amaanyi, era bw'oba toyagala kufumba na muntu wano wootetenkanyiza ebintu ne bibeerawo. Oba value mu katale value ebeera ekyali nnene. Naye buli gy'ogenda weekwasakwasa ebintu ntu ne weerondalonda. Era ekyo kye kimu ku buzibu. Standard yes, naye tusetinge standards ez'amagezi. Nze omu kubatakkiriza Yesu aligenda kukomawo nga nkyawakana n'ekintu kino. Ekyo kyo nnyina ebintu mugerwa byennemerako eggulu oba ligwa ne ligwa. Kwalite ku musajja si buwanvu bwe. Tufiiriddwa nnyo mu abawala okugenda n'abasajja. Nze mbagambye abasajja byenkyasinze okulaba abalinamu ensa basajja bampi. Abasajja bawanvu bannanga abategeeramu tuli batono otubalira ku ngalo. Abeera mu nyumba nga mwanvu buwanvu ali awo. Naye abasajja bano abampi oba abasajja bampi abo bakikola batya? Katonda abawadde omukisa mu abawala muli eyo kikyo muwanvu kyasinga. I think so. Be basinga okusoma, be basajja abagezi, be bakola, be bakulembeze. Nolwekyo njagala ebintu bye muwulira mugerwa nga mbyesibako mba maze okubistadinga okumala akaseera nga kizibu. Ku buli bawala 10 abampeereza message bangamba olaba n'omu abawala abampi kale gye mugijjawo okugamba mbusaagala mumpi. Bituufu byonna ebyo Lydia era ne wano nabyogera kando that naye ebintu ebyo bye bimu ku bituteekeddwa okutandika okuwanduukulula. Ntambula mu makanisa n'ensanga obusajja eyo obumpi. Very fine gentlemen that I admire and highly respect. Some of the people bensinga okuwa great respect are short men. Nnyo gye ntambulira nga basajja obalaba bwe buba bukulembeze bwa kanisa babukutte bulungi nnyo bakola emirimu egy'ekitiibwa paka sitaani bwazaalimba abaana ab'obuwala. Musimanyi omumpi mumukadde njina omuwala gwe nabuuza ne mwago ndi gwe nkumanyi mulimu abampeereza message wano nga sibamanyi naye gwe gw'ogambye nti toyagala musajja mumpi. Kakati Lydia okwagala okimanyi nti okwagala bakusomesa. I can teach people to love. Njagala abaana ab'obuwala mutandika okudevelopinga laavu y'abasajja abampi be basinga amagezi. Naye by the way omuntu akimanyi nti osobola ofumbirwa omuwanvu nga naawe oli muwanvu ne muzaala omwana omumpi. Ate Lydia nga sinaba nagenda yaawo katono. Do you know Lydia nti okumanya olwayo tuyamba abantu abawanvu nga batono. That's why kakati nteekeddwa okuyamba abantu bakitegeere. Mu nsi ey'ekibi muno mwe tuli okusanga omusajja omujjuvu kizibu. Sajja omujjuvu ng'alina hayiti yeeyo nga n'omubiri gw'alina gwego. Bw'osanga omuwanvu oyinza okumusanga nga mutonotono. Bw'osanga omumpi abasajja abajjuvu si bangi. Naye Katonda obujjuvu bwa musajja yabuteeka mu mutwe. Abategedde ekyo bandikubyeko ku Amiina. Bw'wabeerawo omuntu ali eyo ategedde bye njogedde kuba Amiina ku kyalo banaakuyita omulalu. Naye gwe kasita otegedde obuwanvu n'amaanyi g'omusajja kwe tumupimira Katonda yabiteeka mu mutwe. Fine gentlemen. Naye mbu bampi. Nolwekyo abawala mulekerawo okweronda okw'ekisirusiru. Ekirala ekyokubiri kyendabyemu kye mwerondalondamu mbu njagala omusajja nga waakiri alina diguri. Ekyo nakyo sikibalaamu magezi. Ekyo mbabuulira amazima.
ate kwegamba omulala ataasoma bw'anajja n'abagamba temujja bitegeera kuba mujja kulowooza awolereza butasoma ninzi nsomyeko so siwolereza butasoma bwange naye sikirabalaamu magezi omuntu okujja n'akola statement mbu njagala omusajja waakiri ng'alinayo diploma omusajja mumunoonye ku kutegeera kwe nyina abasajja bemanyi nga n'oluzungu tasobola kulwogera naye nga be bamu ku bantu benkyasinza okuwa ekitiibwa I have met a number of them nga ne bwe mba neebuuza ku bantu abo be bantu be neebuuzaako nyina abantu bangi Lydia abanyambye mu bulamu nga mbeebuuzaako be bampa ne ku magezi agakola ebintu naye nga nemumusaba ebbaluwa ya P7 tagirina n'olwekyo abaana ab'obuwala nga be neebuuzaako bampita Mugero Medicine Bikongolo nga banyambye mu bintu bingi bwe nali ntendekebwa obukulembeze bw'ekkanisa nagwa mikono gy'abasajja bataasoma my very first experience to be trained mu church leadership kwaliko abasajja babiri abaasoma saabasabye lukusa kwogera amannya gaabwe naye abaasinga okuntetenkanya bakutereeza kituufu bansumbuwa era mbatumiddeko bwe bali ekirungi amannya sigoogere naye abo abansumbuwa ng'ate be banyamba abasajja abo baali bajjudde omwoyo wa Katonda naye nga tebaasoma banfuula era bwe mba nnyumba waliwo bulooka yaabwe ku nze n'olwekyo amaaso gaffe tutandika okulaba ebintu bino ebyokuwasa n'okufumbirwa omusajja mumunoonyeko ekituufu nze ekyamazima ebimu nkwate mu bye mutwalanga ebitonotono nze ate bye neekwasa ennyo musajja atasenya mannyo wabeerawo embeera omuntu waalagajjalira najja mu bantu najja okukwana nga tasenyezza oba ogenze mu bizibu byennyini era nze omuwala bw'ajja n'aga nti omusajja atasenya atali muyonjo musajja awunya akasana oyo omuwala muwagira 10 ku kinnaakyo oyo mugobako naye nsanze abasajja abataasoma batasobola ddde kwogera luzungu bayonjo bayitirivu basenya amannyo bakuba ekikalu bamwa beemwa kigambo kwemwa okimanyi bamwa ekyenyi basenya amannyo tebawunya kasana tebawunya vumbe kakati nze omuwala we yeekwasa ku ky'obuyonjo kubanga omuntu eyeragajjalira n'afuuka omukyafu ne mu maka ajja kulagajjalira ebirala abo bo mbawuliriza nnyo nno ate nze emu ku indikeeta y'omusajja asobola okukulembera amaka buyonjo mbabuulira amazima golooza lwaki abazungu mu kuŋŋanya ebigambo bakola statement ne bagamba nti cleanliness is next to godliness naddala personal hygiene personal hygiene obuyonjo bwonna obulala bulungi naye obuyonjo obw'omuntu sekinoomu ku mubiri gwo gwe nga gwe tuli fenna Lydia awo kakati statement endala omuwandiisi agamba nti all good ones are taken is a common complaint of women in mid-30s and beyond, even if there are still more men than women in this age bracket. Kati ako kenjagala ako wengenda okumaliriza program y'olwaleero mu myaka mid-30s awo waliwo nnyo complaint egamba nti abalungi bonna abasajja abategeerekeka batwale kakati tukyogereramu asatu mu mbeera of course era bw'okyogereramu abiri manyi obeera mu katyabaga mu myaka egyange gye ndimu ndi candidate eyandibadde awasa abawala ba myaka 35 ana but I'm not available, I'm not on market. Siri ku mudaala. Njala neweereko ku example etegeerekeka. Abasajja mu early 40s. Men abali mu early 40s wakati w'emyaka 45. Nze wengwa. Ndoza nzizeemu ekibuuzo wano nyina abantu abatera okumpereza message abatandabangako abaagala okumanya emyaka gyange. Kati mugenderaawo. Mbawadde range. Kati aba bwe bawasa be basajja betusuubira okuwasa mu myaka 35 awo. Unfortunately twatwalibwa dda batutwala dda Lydia oba ntegeerekeka kakati mwabawala abali mu lugezigezi oluwayiziwayizi abakuba akakebe nkuyita kuba kakebe bwe buzibu bwe mutamanyi omusajja nga nze bw'ojja n'onsanga n'onneegwanyiza okuleka nga bakugambye ate era n'okusanga omusajja
atalina mukazi nga mukazi we teyafa bufi mukazi we teyanoba ng'ali mu myaka gyange nga talina nze oyo omusajja abawala I would go slow on such a man bw'omusanga mwana eyo nze mba neewuunya nnyo era abaana ab'obuwala nkyabeewuunya paka Yesu bw'alidda tolina lipooti ya musajja ali mu myaka gino ng'egyange nti yafiirwako mukazi we tolina lipooti egamba nti omusajja oyo baanoba ne baawukana ne mukazi we actually nze era abasajja ba divorce mbaagala nnyo nga balina ensonga zaabwe baanoba waliwo okunoba okw'omukazi oba omukazi yeesuulamu akambayaaya n'agenda bulaaya n'atadda abasajja bwe tebalina mutawaana temubasosolanga mubafumbirwe naye omusajja gwe tebakugamba nedda Lidiya ekyo sooka okireke in other words obwenzi obusinga n'amaka lwaki gatabuse osanga omusajja ow'emyaka gyamugerwa gwe n'omulaba n'omwegwanyiza era n'akugamba nti nze sirina wali ompuliddeko nga ddala alaga talina naye ng'ekituufu ekyamazima akola ki alina mukazi yamuleka mu kyalo bayawukana n'omukazi naye divorce tebagifunanga n'olyoka oyingirira ebizibu omuwandiisi wano mu kitabo kino okumanya mwagala agamba nti the reason for this is the marriage gradient kati ndeeseyo akantu akalala njagala nnyo abagoberera family clinic babeere bayivu nnyo twayiza akagambo marriage squeeze ako Lidiya kati ndowooza buli omu kamutuddemu naye akagambo akalala bakayita marriage gradient katukaddeyo wali omuntu ategeere nti ekigambo ekyokugamba nti all good men are taken abakazi abasinga abali mu mid 30s bye batera okwogera mbu abasajja abalungi babeera baabatwala dda ensonga ate wano wabeerawo abasajja bangi abatannaba kuwasa compared ku bakyala omwandiisi agamba nti the reason for this is the marriage gradient the tendency for women to marry men of higher status as observed by sociologist Jesse Bernard in 1982 nti ensonga eno ya marriage gradient ekigireeta okuba nga abawala we bali bangi wana bali mu mid 30s si bawase naye bali awo bagamba nti bendabamu temuli abalungi baba in other words Lidiya abasajja kye bagamba mbu abasajja batono abasajja babeeramu naye nga bali subjected ku lens endaba ey'ekikazi ey'abawala mu myaka emyepansi nga bajja babalekawo abasajja ababeera bali mu mbeera eyo nga tutunda yeffe myaka gyaffe ogisanga nga gyazimba ennyumba tekyewuunyisa wandibadde osuula ku muti nga kinyonyi n'ekinyonyi kizimbako ennyumba myaka gyaffe okuvuga kamotoka tekyewuunyisa myaka gyaffe okubanga akasente weekali tekyewuunyisa unfortunately ffe abawala be beepikira abali mu myaka gino tuliko mpeekera nakongeza kikolwa Lidiya ntegedde kati bano be muzalawa be balina value n'emirembe bano emyaka gy'ababikongolo basajja babizibu anti njija nsumulula osuna ebiyika byoyagala Lidiya labayo bano babikongolo emyaka abasajja njalaba mutegere kino omusajja myaka 45 okutuukira ddala eri waggulu abasajja abo ku basingozi mu abatannaba kufumbirwa mu balekere ddala basajja babizibu ekisooka abasajja abo bakuba bukubi bisiraani teri kirala okuleka nga ddala singo underline my statement naye omusajja omufumbo kati nze olwaleero ne mala nkwana omuwala mukisa ki gw'ogenda okufuna mu nze ndiko Liizi ndiko Dawudi nyira n'abaana abalala abaana bwe mba njogera mulinako be mumanyi naye muliko nyina n'abaana abalala be tuzaala nze ni musajja muganda nyina abaana benzadde mu makanisa ag'enjawulo gengenda nzaala webale nnyo kakati omusajja bw'atyo wa bizibu ajja n'akulimba kubanga ayagala kukukozesa abavubuka bano abalala be muzalawa nosanga omuwala nga yeepikira omusajja omufumbo musajja omufumbo really nga nze ndiko mukazi wange era tunaaba tuli awo ng'omukazi akuba akasimu kubanga anoonya ekintu kye mukade mbadde nsaba kuyingira mu katono awo twandibanga ffe abakyala tetulina kirabo kya liiso eri eriraba banga abaami walabanga omwami asobola okugamba nti nfunye omukyala namutunulira namulaba nga ali mu kyalo munnakyalo namulaba nga ali mu lubimbi naye namukuba akafaananyi ng'amutereezezza nga muntu naye ffe abakyala nze tukuba akafaananyi ka polishinga ntugamba mwami ono naye singa wanaaba muntu tte
netugenda bwe tukyayinza oti ebole tukiinaamu ekyo era awo ŋŋendawo we ŋŋenda okuwunzikira olwaleero challenge eyo weeri ne kakati ekiriwo Lydia weebale kaleetera wano twandibadde tusoboka abavubuka bano bino bye tugamba nti all good ones are taken ba good ones bano b'otunuulira nkugambye bali good over time. They were made good. Abasajja bano bonna boolaba olwaliro b'oyinza okwegomba b'owulira nga b'amagezi boolaba nga bambala bulungi bayinawoko ku kasente. In most cases amagezi g'omusajja gajja na myaka. In most cases akasente k'omusajja kajja na myaka. Abasajja bangi akasente batandika okafuna nga amaze kuyingira mu myaka 4. Era kyova olaba abasajja abakyasinza okukola obubi ekkanisa abakyasinza okukola obukaba n'obwenzi basajja bakulu abali mu myaka gyange n'okweyongerayo. Teri ajja kunyigira kasa nange mwendi. Ba 40 years and above. Bano abavubuka bano ba myaka 3 mu mwenda, myaka 35, 28 babeera waawo nga yandibadde asobola okuwasiza ddala bulungi nnyo omuwala. Nvuko w'emyaka 35 yandiwasizza omuwala ow'emyaka kale katugambe nga 25, emyaka 27, 28 naye ezzalawo. Kigambo ekyo ani azalawa kati ezzalawo liri ku mukazi azalawa mbonze era gwe tobawulira mukadde oyo antwala ayina kaki omusuubira akajjewa ng'akyali muto nange ebikongolo kano kondabako nali sikalina nga ndi mwegi emyaka we wali point abawala mutaggulukuke muddemu amagezi omuntu w'ekintu ekyo tukirabe bulungi tulaba bikolereddwa tetumanyi nti naffe tubeeramu mu kutereeza. Kakati gobojjabo n'ogwa ku musajja nga yoredde omwegomba oyo gwe weegomba bwatyo siwe kyokka ekyennaku gwe weegomba ono ke yagiseka marriage gradient. Marriage gradient wejjira gwe weegomba aliko empeekera nakongeza bikolwa eya mukazi we nakongeza bikolwa ey'abaana n'obuvunaanyizibwa obunene era bw'amala okumala era omugezi aba yantegedde dda bw'amala okumala amakombo ng'asuulaawo nga senses omusajja bw'atyo bw'afaanana senses nga ziddamu nga zimugamba owange ng'agambe nka bampita tuli ffenna nolwekyo abawala we wali amaziga gammwe mujja ne muyitaawo be mwegwanyiza si bammwe. Omusajja yenna ow'emyaka gyange ne bonaamwegwanyiza ne mugenda ewala n'akumala tagenda kukwagala kusinga bwayagala. Abakazi bano bwe tulwa nabo nyina maaka ya Lilian ku mutima gwange tayinza kuvaawo paka Yesu bw'alidda. She's the woman of my life. Gwe mutima gwange abaana bange bebo benjagala kati amakombokombo bwe gamala okuggwa bw'ofuuka amakombokombo nga bamaze okukombakomba ng'omusajja asobalinga ekibadde kimuwujja nga kikola kimwamuka nga addayo ng'atereera na famire ye nga yeenenya ebisajja bye bityo nga bimanyi okwenenya nga kigendewo omusumba ng'akiteekako emikono ng'obulamu bwakyo butandika kumbe ggwe baakumala dda. Lydia kamalirize ne kano maliza ne kano. Sociologist ono Jesse Bernard mu 1982 mbu yatunuulira abakazi ng'ekibaleetedde obuzibu marriage gradient ejje balowooze mbu tebalina bagenda kubawasa nga beepankapanga batunuulira height nakyogeddeko dda. Sociologist agamba abakazi ne bagamba nze ngenda n'omusajja nga ekyo sitaani yakisibiddemu. Katonda takolangako nsobi. Obuwanvu bw'omusajja yabuteeka mu magezi si mu physical appearance. Sociologist agamba myaka abakazi muzaalawo emyaka oba mwabaki basimanyi njagala omusajja nga nsingako emyaka 10 tiwali buzibu. Nze nzikiririza ddala musajja anyina n'okusingako egisingako kaawo naye ate Katonda bw'akuleetera omusajja ng'akusingako emyaka 3, 2 tikiwali buzibu. Sociologist yagamba awo mbwe ekirala kye mwekwasa education occupation mwagale abasajja nga bagagga naye kankutegeeze si buli muntu nti mu nsi Katonda yamutondera kirabo kya bugagga n'obugagga nakyo kirabo abasiraamu be bakyasinza okukiyigiriza obulungi. Ekyo nange nakkiriza eriyo omuntu nga ne bwalirwana atya akonka kutema kiyinza okukuluma naye mazima nga togenda gaggawala nga Katonda yakuwa ebirabo birala by'obeera okozesa. Obugagga mukisa ekyo tokyawukanyanga n'ekyo. Nina ne mbawulira be mugamba oyo mugagga mubbi naawe bba tulabe bona agaggawala ababbi bameka abalemye okugaggawala.
Katonda agaba omukisa naye abakazi abawala mukoze ensobi nnene nnyo okweteekamu embeera njagala omusajja nga mugagga ayinawo ko kyalina mulimu abasajja nga talina nnyo kyalina naye nga Mukama Katonda ajja basaasira abawe basics eriyo amaka agamu nga galina bintu bya bulijjo kalimiro kaabwe kujjayo muwogo beebaka enkuba tebakuba balindirawo Yesu paka bwalidda ng'ebyamatiribo nate ojja kubifuna naye ng'ate amaka ago gasanyuka nago kubanga galimu Katonda. Ekirala kye mwekwasa abakazi intelligence. Si buli musajja nti mugezi. Basajja abagezi batono. Ate oluusi bawasa dda. Lydia, gwe naawe ddayo kakati mmanyi nkutwala mpola mpola okuba akafaananyi. Abasajja singa obadde owuliriza abasajja bootera okuwuliriza. Omusajja g'ogenda ng'oyawula omusajja oyo mugezi omusajja omugezi. Ekituufu ekyamazima abasajja abagezi baki batono. Kyokka abakazi mwalookingira ku musajja omugezi. Jala omusajja nga mugezi, jala omusajja n'amagezi kirabo. Buli bw'owulira ng'ekigambo kye bayita ekirabo kitegeeza abamu bakirina abalala tebakirina. Njagala nnyo abakazi balina abasajja nga tebalina nnyo magezi gali awo. Naye ng'atitinkanya ekisajja ky'empola n'akizizika n'akiteekako piro n'akiwa kacaayi ne bazaala abaana baabwe Mukama n'ababeezaawo nga tebalina mutawaana naye ng'amagezi si ge gali awo amangi. Naye ng'ate naye omuntu yakebeera n'ogamba labayo Lydia ng'ate Katonda yakiwa omukisa gw'essente. Ebintu bya Katonda agabanga bw'ayagala olina abasajja boolaba nga mu butuufu talina ssente mwavu bulungi omanyi eriyo omwavu nga ne baavu banno bakukubira saluti ne baga nti obwavu bwavu naye gwe yegwe genero w'abaavu webale naye ng'ekinyuma wulira Lydia ndabye ku search men even in church naye nga bw'asituka bw'ati okulungamya ensonga mu kkanisa kati omukazi sanyuka naga amagezi Katonda ge yakuwa mu musajja oyo yakasente takalina naye amagezi agalina nebeerayo abasajja talina magezi naye ng'omukono guno mufunyi sajja atuula awo nga tamanyi nga n'amagezi batuula batya mu bantu tagalina webale n'enjogera naye nga nkutegeeze Katonda yamugonnomolera kye bayita ki essente. Abakazi sanyuka n'akasente lya kasente ke byamagezi biveeko. Muwala omugwe sigenda kwerabira yangamba mukadde ekyennuma buli kimu Katonda mu nsi akimpadde akituwadde nze omusajja owange buli kimu akirina omusajja owange naye obuzibu bw'omwami owange ayagala nnyo okwogera namugamba lekerangaawo okwogera naye oba oliawo ng'ayogedde neetalina lwayogera bintu nempulira mukadde nga nfe ekitiibwa nti olumu ne ku kyaki sisaba kuba omwami wange ayagala nnyo okwogera neetayogera byamagezi. Mukazi ne mugamba ku myaka gyo omwami wo gy'aliko kuba mwami namubuuza n'angamba nti omwami wange aweze emyaka 47 ne mugamba amagezi tugasaba naye okuleka Katonda ng'akoze kyamagero amagezi tegatera kujjira ku myaka egyo. Kati oyo bwatyo bw'alirya akasenteko vuga mmotoka yo omuntu omukolo omukole ki Lydia mbuulira onkole ki waliwo omuntu asituka mu kkanisa nga mwami wo n'olinnyako kagere n'ogamba nfudde obazaako ki nga amagezi ag'omu bantu okubeeramu okwogera nabo talina naye ng'olupapula alubala atya kuvuga ekimotoka kyo walabana na bimotoka byo muli enkoko zammwe Yesu walibasanga Katonda mwesigwa atalina kino yamuwa kiri nolwekyo gradient eno marriage gradient eno ereetebwa ebintu ebyokwekwasa Lydia yamaliriza agamba nti men tend to marry the opposite. Kati wano mbabuulira ebintu ebikaluba omusajja bano abawandiisi bagenda okunoonyereza ebintu bino ne babituleetera baba tuyambye nnyo tutandike okutegeera ebiri mu background y'okuwasa n'okufumbirwa abasajja bawasa opposite baabwe musajja bwalaba omukazi omuwanvu obwongo bumugamba taakukube anaakuwa ekitiibwa oyo naye abasajja ate namwakomukejjeemu bamanyi okuzala w'abawanvu omukazi talina buzibu hayiti y'omukazi si kyekizibu omukazi era naye Mukama amufumingira mu bwongo mwana watu omukazi bwatyo bwafaanana omukazi asinga kwagala musajja mukulu mu age anaamukuuma anaamulabirira kyokka ate bwe kituuka ku musajja buto
okumanya ate obwongo bw'omusajja bwesulika oluusi bukulema n'okulema mu kwagala obuto atuuka n'ekisiira nagwe kano akapisi kano bakatya kano naye nga yogera ebyo wa myaka nga 45 kano akapisiri kano kagala kaziwala nga kakyali bebo bolaba bakwata kuba obwongo bw'omusajja ekintu kye kikoma okubeera ekito era njagala ndabe ku musajja nga bwe bamuleetera abakazi aga saagala bukazi buto mukazi mukulu kyovudde olaba Lidiya omukazi nga mugenda mukulana ne musajjawo oba olina okufuba okulaba nga wezza obuto buli kaseera obwo mulimu Katonda yaguwa eddoboozi omukazi si kyamagezi kwogera nga musajja era ne bw'oba Katonda yakuwa eddoboozi ddene lyogere ng'olikendeezaako era tumanye nti olikoonamu naye okwogera ng'omusajja abasajja baagala the opposite abasajja batya nnyo omukazi asomye kyobadde okimanyi kyovudde olaba ndoza nja kutuukawo mu programu enaddako abaana baffe bano ab'obuwala lwaki basanze nnyo obuzibu masters simanyi ninnya ennyonyi siva ku nnyonyi omusajja buli bwamulaba amutira nawo nga teonnabaako kyamugamba kati abalenzi ngenda bakuŋŋanya ntandiko obayigiriza zaabu ali awo kuba oyo omukazi ye zaabu yennyini ez'obutamutya intelligence kazi gyakoma okubeera otyanga omusajja nga yawasa omukazi nga mugezi nga naawe okkiriza nti omukazi oyo omukazi nga mugezi abasajja abasinga saala musajja munnange n'agenda okwogera nga yansooseeyo dda lwagira be tuli basajja babiri mu nnyumba kakati wano we wali complexities ez'abasingles obufumbo Lidiya otegedde Lidiya kansuubire nti akazannyo wano akazibu kano kavuddeyo leero bwe singa mbadde wakukitekako topic leero ebadde third eye opening thank you eriiso eryokusatu ebyebuziba bino bye bibasumbuwa kuba ffe tutunulira n'amaaso gaffe agalaba ebyo ebyangungu n'omulowooleza nti obulamu bwe bugenda tambulirawo nga bw'omulabye omuyajinga nti njagala mugagga tinjagala bw'ati awo tuli ali ku ssimu ngenda kuta ojje munnange naawe obeeko by'oteesa mu programu ya Family Clinic tuli ku 91.9 Prime FM